Yes, Mana Kampala, we naturally want to set up Bulange Mengo, that to send a lead of opposition who are fed up with Josi, the Jovaka of Uganda, and you are getting your Shamim Malende, Shamim Malende, Mama Kampala. Tino Kuwera, Mama Kampala, Kabaka of Uganda, Navan, Tuba of Uganda, Father, and you are going to go. And you pay a garabu, and you are going to go. Yes. Tugenda batwala mu ofisi ya Katikkiro direct. Then abaka ba parliament n'abantu abatonotono tubatwale mu cabinet. Tufune small closed door ne Katikkiro dakika nga 5 mujje ne Katikkiro mu cabinet room. Ne mu cabinet tugendayo abantu abangi ennyo ba 15.
Kati naye kati simanyi ababaka olwedde batuusedda. Waliwo ababaka bangi balinga olwedde abajjudde. Kati bwe tutwala gurupu eno endala tegenda kuyingira. Kati mbadde simanyi boogera nabo omukyalo n'abakulembere obadde oyogera n'ani omukabiri ewa Katikkiro. Kati saba ita oko.
Media choke to lean the co, please. We are to take natural gain up what a saw win. So come on in the Mukatron. Gracias.